eky'emyaka 5 abaako ebisuubizo byawa eri bannansi era nga bino birambikibwa mu kitabo kya manifesto nga bigobererwa emyaka 5 omukulembeze gy'amala ku bwa pulezidenti ng'okulonda kw'ekisanja ekirala tekunnaba kubeerawo. Kati ebbanga lya myezi 6 bukyanga kisanja kino kitandika mu mwezi ogwokutaano era akakiiko akavunaanyizibwa ku kuteekesa ebisuubizo bino mu nkola aka Manifesto Implementation Unit kaavuddeyo n'enteekateeka namutayiika gye bagenda okugoberera nga basisa ebisuubizo bino mu nkola. Kyokka baakutandikirako ebyo ebyasigalira mu kisanja kya 2016-2021 okuli okuzimba omudumu gw'amafuta okuva wano okugenda ku ssengejjero mu ggwanga lya Tanzania, okuzimba eggaali y'omukka eri ku mulembe n'ebirala. Pulezidenti Magufuli omugenzi mukama wamwe ekiwumula ekirungi ali wano nasayininga agreements ezo n'omulala omukyala omupya pulezidenti omupya omukyala naye yajja wano ezo nezikonkuludingwa ne companies eziri muno mu production nazo ezisayininga. Mu nsisinkano y'abannamawulire n'akulira akakiiko kano Wilds Bashasha ebadde ku yafeesi y'omukulembeze w'eggwanga wano mu Kampala, gavumenti yakwongera amaanyi mu bulimi n'enkulaakulana. Ebyobulimi bikolebwa bulungi nebivaamu ebyenfuna ekyo nakyo kijja kugenda mu maaso ndowooza ku parish level. Twasuubiza okwongera ssente mu microfinance fund okuva ku buwumbi 44 kugenda mu buwumbi 18 ekyo kikyagenda mu maaso. Bashasha agamba nti we gunaatuukira mu mwaka gwa 2025 ebisuubizo byonna bijja kubeera biwedde okuteekebwa mu nkola. Kola kampani ya Akakiiko okulaba nti tugeza kutwala ebyamaguzi byaffe ebingi ebweru. Minister of Works eriyo etegeka okulaba nti eno kampani ya Akakiiko bagizaako. Ono ayongerako nti si baakuleka bannayuganda mabega. Minisitule erina obuvunaanyizibwa kuteeka mu nkola ejja kugenda erabe commitments zino ezitadde etya mu planning ne budgeting framework yazo for the 5 years. I have something like this which you can give some president. Waawe ekitebe kya Korea mu Uganda kidduukiridde abantu ababundabunda mu nkambi y'e Parolinya ekisangibwa mu bukiikakkono bw'eggwanga.